Yes, ku PROJOURN Media gwe na josinzira okubanga esaawa zino weekumide ku mukutu tugamba nti esaawa zino ensonga eze Kayunga zikyakutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti omukulu Bobi Wine Kyaddaaki avuddeyo n'abaako updates ez'enjawulo zaaleeta. Omukulu Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti waliwo emmotoka ey'ekika kya drone nga emanyiddwa nga drone registration number UBJ737K ng'emmotoka eno etandise okubanga ewamba buli polling agent oba buli muntu yenna ateereddwawo okukuuma akalulu k'omukyalo oyo owa Nuupu. Kigambibwa okuba nti drone eno ewamba buli muntu ate buli gwewamba emutwala wali mu cell eza poliisi oba mu kaduukulu, ekintu ekyennyamiza abantu bonna abali e Kayunga naddala aba National Unity Platform. Bobi Wine avuddeyo era n'agamba nti waliwo emmotoka emu double cabin ng'ate yo numberless. Emmotoka eno nayo Kyaddaaki ebadde eyina obululu obwatiikingiddwa bwesobodde okubanga etwala. Era mu kutwala obululu buno abatuuze ku kyalo wali e Kayunga bavuddeyo ne babanga bajintaseptinga ogezaako okuba nti bajiremesa okuba nti etwala obululu buno. Naye ate ekyewuunyisizza abatuuze nti emmotoka eno abakulu abagibaddemu bonna babadde bakutte emigemera wala oba ziyite emmundu era bavuddeyo ne bakoochinga emmundu ezo ng'abantu babayimirizza mu kukoochinga emmundu ezo abantu buli omu nasobola okubanga akwata erirye era emmotoka eno nedduka emisinde emiyitirivu okusobola okubanga yeeyongerayo. Ebikolwa nga bino bikyagendera ddala mu maaso wali e Kayunga naye fenga ku PROJOURN Media updates nyingi tujja kuba tuzikutuusaako. Likinga, commentinga, matwera osubscribinge oleme kuba nti osubwa amawulire.